ensonga eviiriddeko Jeno Yoweri Kaguta Museveni okuwaayo ekibira kya Nawuyo Bugema ekisangibwa mu kibuga ky'Embale eri bamakanika bakolereko kivudde kuba nti babadde ku ttaka lya kkanisa ng'essaawa yonna babagobaganya. Museveni okwogera bino abadde mu kisaawe eky'essomero lya Mbale SS mu kampeyini ze z'okunoonya akalulu akanaamuza kuba pulezidenti era nga wano wakungaaniddewo abakulembeze b'ebyalo okuva mu disitulikiti y'Embale, Mbale City, Manafwa, Bududa ne Namisindwa. Ekibira kino kya byafaayo nga Jeno Museveni mwe yatolokera mu mwaka gwa 1973 abayekera bwe baali bamunoonya okumusaanyaawo. Of course I will be very sorry because the forest saved me in 1973, but since Uganda must evolve, I must forget about sentiments and give up the forest. Yeeyamye okuyambako okuddaabiriza olubiri lw'omukuuka nga ye mukulembeze w'ennono w'abagisu n'okwongera okuwa abagisu emirimu mu bifo ebya waggulu mu gavumenti. About the jobs, kimirimu for the Bamasaba, kimirimu ky'Abamasaba, I will be looking out whenever there are some good jobs and they are good Bamasaba, I will put them there, no problem. And if the Bamasaba vote 90%, the encouragement will be greater. Ku nsonga y'okuyimbulukuka kw'ettaka mu bitundu bya Bugisu agambye nti bakwongera okutondawo ebibuga mu kitundu kino basengula abantu abali mu nsozi era ensozi zibeerenga okusinga zirimu buli mwana okukolanga ekyobulambuzi. I totally agree that we should have a serious urbanization planned urbanization where people can be in the lowlands around these factories. Because these factories are part of the attractions. Akonye ku ky'okubazimbira enguudo n'abategeeza nti singa banaabeera bamulonze ebitundu 9 ku buli 100 mu kalulu ka 2021 byonna by'abasuubiza wakubibakolera mu bwangu ddala. And then Nalugugu Road, Namakumpa, Pakaruya, that one is going to be worked on. Then the 300 kilometers, that's all right, we can work. So 300 kilometers is not much. Asibye abakulembeze b'ebyalo Embale okukomya enjawukana bakolere wamu ku lw'obulungi bw'ekibiina era n'asuubiza okubasisinkana okwongera okugonjoola obutakkaanya obuliwo. Wabula abamu ku bavuganya ku kifo ky'omubaka w'ekibuga kya Mbale boogedde ekiviiriddeko enkaayana n'okwerumaaluma nga bannayinialemu. And for us whose flags were, like for me, mine was grabbed, and because my flag was grabbed, there is we have a problem with our voters. And the problem was caused by NRM, Electoral Commission. They did not organize good elections. Njawukana mu NRM era kyekizibu eky'amaanyi mu NRM si Bugisu wokka naye mu Uganda mwonna. Oluvannyuma bawadde Museveni effumu akatebe n'omuggo by'anaakozesa nga awangudde. Robinah yakusakiddde gwe ku lwa Bukedde TV.